Mose Dide akayimba akayimbiza Grace tusobola okuyimirira ffenna Azoniti bamwami wooli esobola okuddeera mu bayimbi bano lwamwe nti olwakola oluyimba olwo okulaba kitalo nnyo oyo ye Grace ebadde ettala ya mukono omuyimbi waffe bwe tutobye naye simutubaaniriza ne banna abakozi omulimu ogwo abayimbi ba mukono abayimbi ba mukono oyo ye mwana wammwe mukama gwe yayise simukukulireeyo okulola Grace mu miranga ebyekitalo omuyimbi bwe tubadde tugenda tufunyenga mukono kitalo ddala ekya Uganda Wafoolo akayimba ku kafeero yakayimba olwaleero akuse ku Grace twagala okwebaza abawuuma abakozi ku nsonga eno webajjayo okufoola ojja kuddayo okufo byammwe tubabulire enteekateeka bwegenda okuba webajjayo omufoono nadda wansi wano nja kubasaba buli omu addeyo mu kifo kye babulire purogulaamu ate bwegenda okutambula temusembera nnyo kitono ddala naye kitalo nnyo mikwano gyange mbeera dinje kendezamu katonotono dinje ojja kukendezamu akatonotono awo basebo mwesembereko emabega katono omuntu ono tugenda kumukku njagala entebe ya wano ng'erabika omuwanika wange waali wano bannange ebikyatwetaaza bingi wano mukuleewo waliwo emmeeza eyo tujagala emmeeza eri mabega awo waliwo omukyala atuddewo muyinza n'okuddayo mu kifo tugenda kubayisa fino saavisi emale okulongoosa wano neeri tubayite mugenda kujja mulabe Grace soke mweyongere emabega mudde mutteeni beegayiridde emabega katono Grace mugenda mulaba tugenda kuggulawo kubenga mumulaba beegayiridde muteeke emabega pulogulaamu yonna tugenda gibawa ey'okusiika bweri na biki bwe tugenda okuba ate n'okumulaba kugenda ku ekyatuteesezza wano musobole okulaba omwana wammwe gwe tubadde tugenze tutambula naye ate mukama bwamutudde bano be babadde baze mu kifo ky'akafeero kubanga bemukono tulina akafeero n'abala aisoniti tukusaside olwa mukwano gwo olwali oluyimba lwammwe
naye byonna tujja byogera era ojja kubimanya n'olwensonga eyo tugumiikirize bino saavisi emala okukola ekintu kino tudde emabega bagenda kubayita nga tudde emabega okutuula mu kisitale eyo mpola mpola amale okutegeeka wano buli omu ayagala okulaba ku buleesi kyensuubira nti naffe twakirowoozezaako naye tetugenda genda waataataka ffe ng'abayimbi ba mukono katutegeke wano okusabagade ekyatutegezesa ensonga nti tugenda kumulaba awagazi so mikwano gyange mugumiikirize buleesi tugenda kumulaba twagala kwebaza mukama yamusobozezza abo abadde abuuse olwokulamu y'okuziika tugenda kunatugyongera lumu abayimbi munole obutebe ku mmotoka tulimu mu busu omuyimbi yenna bwoli genda ogyeko obutebe buli omuyimbi yenna yaliko obutebe buteekeko kanange mufeeku bawe obutebe oyongerekera obutebe ng'ate tukwasaganya abayimbi abali mu mulono obutebe buli bannaye tukolera wamu mwana bagambye leka kubeera eyo musirike omuyimbi ali walonera obutebe gende tubuseeyo bantu bano batuuleko kakati bannange tujja bwe bateekawo mayiti wano tugenda kufuna engeri gyetugenda okwetoololamu buli omu amulabeko puleesi bwe baŋŋambye bwe bati katange mu nnebe mabega tuteekewo tuka abayimbi ba mukono okubanga naabwe bamufuna kubano bwe tutubye emyaka mu kuyimba eri wansi tujja bannyonnyola gye tuvudde mukiraba tujja bannyonnyola omwana ono abadde asula ku kyalo kya kyamaani ono mumumanyi ng'ono yamulera kyamaani w'eŋŋandu tujja byogera nkola n'olwensonga eyo mikwano gyange amaziga gatuyiseemudde ebyabadde byonna tugenda binyuma abasajja omwana ono yagudde atya kabenje aboogezi ab'ekitima tujawo aison tiwaali bwe bayimba oluyimba lwabwe mugenda n'abayimbi abalala bangi